twabaleeteddeko Kadaama agamba nti ne boogera Oluwalabu nga talutegeera abantu abamu ne mugamba nti atobifaako baba boogera gwedda ku bibyo niyo oluusi nti ekintu ekyo kyangu nnyo okwogera naye nga tekiri ku ggwe bw'ogenda owantu ng'omuntu tomanyi lulimi lwayogera ne boogera nga bwe bakusekerera tewali mu nsi asobola kuŋŋamba ntabeera moved obeera like wo ogamba kiki ekigenda mu maaso omutwe otandika okubeera nga olowooza tewali muntu atasobola kubeera nga takirowooza sobola Kadaama wano ayagala otunnyonnyola atubuulire ye ekintu ekyo yakirowoozaako ki ekyokubeera nga basobola okubeera nga boogera olulimi lw'otamanyi ng'ate ne bebaseka ate ne bakucunga agenda muwa ku magezi ge gano. Kadaama ogamba otya mbeera ki gy'olimu eyo kansubire nti Uganda kikutambulira bulungi. Mpulirizaako bundi gy'otaddeyo odiyo gy'otaddeyo ku YouTube ey'omuwala oba ey'omukyala atawaanyizibwa oba aggwereddwako emirembe n'ebigambo bye boogera. Ebigambo binnamya okukwasaganya alaatha nkiwulidde kitegeeza ttu oba shogol kitegeeza kukola. Lazim kitegeeza bwatteeka. Kigambo lazim kitegeeza bwatteeka. Ekirala kibadde kigambo kale audio engeri gye zibadde yazirekodinze zirilo ate ayogedde ebigambo bingi kati kyandibadde oba somehow better n'addamu n'ayogera ebigambo ebyo nga talina kirala kyabigattiseko kuba sinatulambikira ekyaleetera embeera eyo okubeerawo. Naye nesomako ne mu comments abakyala bagamba nti never mind tebakumalira budde tokisaako birowoozo. Munnange sometimes olina okisaako ebirowoozo lwansonga bayinza okwogerayo boogera mu ngeri ya kusekereza naye nga bayinza okuba emboozi y'abantu nga bana mukama wo nga kwaliko abana tugeze baganda abo bane mama kati ngo embeera gy'alimu nti muye ayinamu okusuubiriza nti maama wa mukama we tamwagala kati maama wa mukama we asobola okukola statement n'amugamba ye lwaki tokitta kiveewo okitegeera kati mukama wo ono n'akareply n'agamba nga era still naye asekereza n'agamba ate nzita kyaki kigira kibeerawo okitegeera kati gwe nalowooza nti biri bye boogera just bali mu kugeya naye ng'ate ng'ebigambo bye boogera ebikozaaki bebitegeeza kati ogenda okulaba mukama wo lumuli ekyanze lumu ye naye nakyatwa n'agayo akisikitta ne bakutta okitegeera fe ne tujja wano ne tukomentinga naye nti bambi baamuse naye nga nalo tutategedde nti lwaki bakoze olwokuba osoma comments nga tugamba nti never mind tebakumalira bizo tokisaako birowoozo biki n'omuntu agaana okuyiga Oluwalabu n'asigala ku luzungu naye ng'akakata luzungu lwokka nga n'Oluwalabu taluwa birowoozo olwokuba mukama we ayogera luzungu yesu boogera luzungu. Munnange sometimes you have to mind my dear bakyala you have to mind n'omanya kikyayogedde yesu osobola okubeerayo wansi mu kamooli ng'obalaze nti tomanyi Luwalabu naye ng'olutegeera nze kati recent wanabadde n'olutalo ne mukama wange nyumba ya flostatu kuliko akadde nze asembayo waggulu bakubakadde bamaze okuzuukawo ssaawa 10 nongooseza ebisenge byabwe kati bamala okulongoosa ebisenge okubalira bimala ssaawa ziba nga ziyingidde mu 11 obusenge nga bingi nnyo okuba balina abaana 8 ate buli mwana alina ekisenge kye kati okulongoosa kuba kungi kuba baliramu buli kimu longoosa simula biki kati ngenda okuba nga ssaawa ziringa mu 11 ne ngamba okukkirira wansi kasooke nkola ekinsaale esigalayo waggulu n'ensaala ne bakuba akade webakowoola webayita bwe nakedde wansi ne mbabuuza kitabe mubadde kiki kye mufa atera kubeera abamaaso basingako ekigambo kifi kuba bingi ebigambo bingi kati ngaffe abatambula mu nnyumba ez'enjawulo omanyiza nti ebigambo nti kiri ekigambo kitegeeza ekigambo kimu naye nga ate olina engeri nnyingi gy'osobola okukola okukyogeramu okitegeera kati buli gy'olaga okola adjustment kazi naye eraga terutamu awo ngato za tata ziri wana embaga mwana we namukuba akadde nga mumbuuza ngato za tata wamu naye nga omusajja gwe bambuuza nga tuyinza okuba mu mwezi omulamba naakamulabako enfunda nga bbiri bambuuza engato za kitaabu ekitegeera atali nti lunaku olwo abeerawo manya n'engato ya gundi n'engato ya gundi n'okuyingirako saamulabye ng'akola ki ng'ayingira
Nebagamba mukwago ziri mu nsawo yange nga naye mpulira obusungu bunzita kuba baakubye akadde abaana n'ennyalo bonna bali kadde bali okwo kitaawe ali ku geeti gyawogganira ndi omukazi yanvumma ebigambo ekitali kimu ebitali bibiri kati nange ne mugamba kuzege okitegeeza lyambazi naye abaneega oyadde bingi zibadde manyi kuba naade saakumaaga muddamu kikuzege nga kitegedde ekiyakola ekiyagambye awo nagenda yazisiya ate hayiwaani yadde bingi kirani kanaye nebulasuuka bunzita nemugamba kuzege tebaali basuubira ntinyisa n'okuba nga nkimanyi kuba nange nabadde ningammwe abo abagamba never mind ngaba bwoyogeddeko nti oli abeerawo ng'amanyi olwabu naye abalaga nti talumanyi kana baali tebasuubira nti sikola ki sikimanyi nti nkimanyi kuba omukazi yekyuse nantunuulira nga mmaze kyogera neba nengamba utubillah nentambula neŋŋenda bazeemu okuneerijjirako nti beereega nti oba kyoki nkiwulira kati mukyo kyengezaako okugamba lwaki njogeddeyo byonna bano abagamba never mind my dear friend you have to mind nga kali bwenkwogedde ndi basobola okuddawo nga beemwenyerekesa naye ng'oli apika oli nti kijjeeko omutwe oguteeke wali ng'olowooza bakugeya bugeya munnange nga bakupangira lukwe sinakindi mukama lwe yandiyambye n'osimattuka singa obadde ng'ojja okisaako ebirowoozo kiwulira ebintu ebimu twebeerewo ebyo bineva mind bibaako we bikoma kuba mubamu emboozi gy'owuliriza nogamba tenkwatako kwegamba ng'oluwalabu kale olutegedde nga bali akola jasi bakugeya bugeya kuba kati ndi wano wendi wapya naye obwana bodda buliko bunkokota muddugavu nnyo alinga ekima muwanvu nnyo biki kati ng'ebyo tebinkwata kubanyumya biwozi byabwe biriawo bya kisirusiru wazze mu kyengo muno ne mutunira nga butika amanya nembaga mwe nanye bakwatakotaka bakubba ekibooko tebazzeemu kuba mu mwentuliro byakozesa bya kisirusiru n'abapanzeemu n'enkita naye nga you have to mind kati se ebigambo ebyo byayogedde biyinza bw'aba nga maama we yayogedde tolidde nga ali suspicious kubanga mukyo bwengezezaako kikuŋŋaanya mukyo nti nnyina ebbanga oli lyamala nga akozesa ekigambo lazima kitegeeza emboozi eddako eraga obwetteeka nti oba ayagala oba tayagala ajja kukola ki ajja gikola already wamaze omukolera ki employment visa ajja gikolamu nga bwekityo bwekitegeeza okitegeera oba kati kiri ekyokubiri kyeyabadde nga bagamba nti talatali omuchildbed nti bw'oba okola wannyina oba wani wa mukamawo mukyo kiringanga nti buli luvannyuma lw'ennaku bbiri olina okusesetula ekitanda ekyokola ekyoba olongoseewo obwe yala obuliri ojjeko essuuka sakubaana abantu sibali mu kukyusa amassuuka oli asobola okugye bakamubanwa noyingira ennyumba paka lwegifulumya nga tolezeza ku ssuukaayo nga ne bwogezaako okugijjako agamba gireke akitegeera kati bo n'obasanga bakyalimu embeera ey'okwagala okuvuga akafubutuko oba kiwulira oba wabagamba nti bed yabanga agamba nti gwe tokola buli kaseera obeera mu kisenge oli eyo otudde bwekityo mukyonzi kyenenga kyenfunyemu naye ngaekya never mind munnange togenda na never mind olumu ajja gakutuuzaamu ate bajjajja bakikulekemu bo batambule bagende gwe okisigalemu